In brief, you can never keep a man who wants to go. Binde bayagala kusigala, that's why I still have him. Wali batusuzo kugenda sasa amukuma. Kakati mukazi munnange gwali eyo. Kola kyosobola. Do not go extra miles because you want to keep a man. Tologa because you want to keep a man. To wancho gerenja, the best you can do to keep a man is maybe pray. Pray katonda mkuwe mwe chirunje. On a serious note, you can never do anything to keep a man. These men, we only keep men that want to be kept. Omusajja tayagala mukuuma. Nebo okola otya era tajja kumuku. Toyina kyogenda kukola omukuumi. Kakati nze ky'obulaba. Owange, the best I can do is pray for him. Katonda mumpemu obulungi. Asigale abeere nga si mugoba bugobi. I don't want to chase a man. I want a man to chase me because I am a queen. Anji mama, queen ma. Yes. I am a queen. It's a man to chase you, not you to chase your man. My man chases me. My man loves me. My man is all over me. That's why I'm all over my man. It's okay to be all over your man. Wabola banga na ye. Chichu chakulaga. Na ye okubye simu imu. Teba jukuteyo kubili. Teba jukuteyo. Okitabdeko meseji. Teba jizemo. Enchano. Tanikila. But I don't want to chase you, my man. Oh, you taba whoa. Aba ina jari. Ata ye waba mwagala. Omukazi nga mwagala. Toina nsonge kusigaza mu relationship omusajja nga takwagala. Eyo ojibamu kiba kitegeza oli mu relationship weka. Make sure you're in a relationship with someone. Don't be in a relationship alone. Omusajja gokubide lero natakwata nencha text message kino takuddamu akuzemu after week, akuzemu after days. Oh, yo takwagala mukwana. Ata abakazi bo nabo bamanyi basindika message ne bataddamu ne bakula no. Vice versa. No msajja ngoina omukazi gw'olina ezo ziba red flags nga zikulaga nti mutuufu sikuliiko. Okitegeera? Mutuufu omuntu aba takuliko just lwakuba nga tetumanyi kusoma. Ate red flags tetwebuzaabuza nga tetuziraba. Kumbe tuziraba naye tuli kwebuzaabuza. Okitegeera? Mulekeraawo kwebuzaabuza. That's why bannange abasinga muzadde abaana nga basajja tebabaagala. Because omusajja yakulagira from the start sikwagala, I'm just using you. Mukimanyi n'abakazi nti no, there are men who are just using you and you're also seeing it. But you still insist in this relationship. Ng'omusajja omulabira ddala talina gy'akutwala. Mubaagala luyimba lwa gundi, bajudisi babiri. Mbuki. Baguma. Oba osazeewo kuguma mukwano guma naye bino ebyange bye bankola tojja bisuubira. Awo guma naye w'oba oyagala omukwano gukunyumire yagala akwagala. Awo omukwano ogenda kunyumira ng'okuba essimu n'agimisinga addamu n'akuba. Obanga naye bwakubira n'ogimisinga addamu n'okuba. Oba ne kubyokola. Gwe mukwano ogunyuma nze owange. Rape mukyala Bindeeba agamba ye tagenda kuzikiza agenda maaso n'okulwanirira laavu ye eya mwami Bindeeba. Kubanga ye ng'omukyala akyetaaga musajja we. Ebyaguddewo tebimuleetera kugoba musajja. Leka omusajja wabanga ddala ye yakyaye rape. Kale leka omusajja yasalewo agoba omukazi. Agamba nti omukazi tokkirizanga okugoba omusajja. Okujjako leka omusajja akugobe okkirize nti akukooye. Gwe omukazi oyinza okugoba omusajja ng'ate musajja wattu abadde akyakwagala. Ng'ensobi ezo zibaawo naye gwe oyinza okulowooza nti waliyo abantu abatasobya. Mu nsi muno buli muntu asobya naye tugenda nakutegeeragana. Kati oba nga bakyategeeragana ne bbaawe, talina nsonga lwaki amukyawa mbu olw'okuba ebyabaddewo byabaddewo. Agamba agenda kulwanirira omwami we paka ku ssaawa esembayo. Do not go extra miles because you want to keep a man. Tologa because you want to keep a man. To wancho gerenja, the best you can do to keep a man is maybe pray. Pray katonda mkuwe mwe chirunje. On a serious note, you can never do anything to keep a man. These men, we only keep men that want to be kept. Omusajja tayagala mukuuma. Nebo okola otya era tajja kumuku. Toyina kyogenda kukola omukuumi. Kakati nze ky'obulaba. Owange, the best I can do is pray for him. Katonda mumpemu obulungi. Asigale abeere nga si mugoba bugobi. I don't want to chase a man. I want a man to chase me because I am a queen. Anji mama, queen ma. Yes. I am a queen. It's a man to chase you, not you to chase your man. My man chases me. My man loves me. My man is all over me. That's why I'm all over my man. It's okay to be all over your man. Wabola banga na ye. Chichu chakulaga.
naye okubye simu emu tebajikuteyo okubiri tebajikuteyo okusatula okutaddeko message tebajizeemu enkya notandikira bana ero kyali ku kintu kyekimu my man oyo taba wo abaina gyali ate ye waaba amwagala omukazi nga mwagala toyina nsonga okusigaza mu relationship omusajja nga takwagala eyo ogibamu kiba kitegeeza oli mu relationship weka. Make sure you're in a relationship with someone. Don't be in a relationship alone. I'm saying you go to video later. Nata kwata nincha text message, you know. Takudam. Akuzem after week. Akuzem after days. Oh, you takwa gala mkwana. Ataba kazi bo. Na wawa manyo basi nike message. Nibata damu. Nibata kuya no. Vice versa. Nom saja. Ngoi nom kazi gori na. Ezo ziba red flags. Nga zikula ganti. Mutufu sikuli yiko. Ushitegira. Mutufu mtawata kuliko. Just rakonga. Titumanyi kusuma. Ate red flags. Tutuwe vzabza. Nga tuziraba. Kumbe tuziraba. Netu tulikuwe vzabza. Ushitegira. Nikila ukwe vzabza. That's why. Banange. Ama singa mzadaba. Ananga msaja tebaba agala. Because of msaja. Akula gila from the start. Siku agala. I'm just using you. Mchima ina wakazi. You know there are men who are just using you. And you also seeing it. But you still insist in this relationship. Mwa msaja omlabi dadata inaja wakutuwala. Mwa agala ruye mbaba wakondi. Pajudi sababide. Mbuchi. Baguma. Mbosa zeo kuguma mkwano guma. Na hibi nebiyangi bibangkola. Tujia bisu vila. Au guma. Na ye uobo ya gala omkwano kukunyumire. Ya gala kuwa gala. Au omkwano kena kunyumira. Ngo kube simu najimisinga. Adamu na akuba. Obanga na ye buwa kubira nojimisinga. Adamu na akuba. Obane kubiyokola. Kwe mkwano kunyuma. Nzo wange mkwano wachimanya. Wange buwa kube simu lichimuchi imidira. Baby akubi, cocktail akubi, mami akubi, tata akubi. Ka baby kakubi. Uishimuchi posing. Kupanga nange nchimanyi. Isimi yange buwevuga. Uishimuchi posing. Nore songe. We are each other's world.